Nabbingo wano kusumero ya abasiraamu abapya erisangibwa Nabbingo mu Bataka zoni bwova ku main road ogamba wa boda boda nti ntwale Nabbingo mu Bataka ku muzikiti awali essomero ya abasiraamu abapya ng'olwaleero tuli ku mukolo ogw'okusibula baganda baffe abadde basoma wano abasoma emyezi esatu abaweze mulimu tugenda bawuddwamu emiteeko ebiri waliwo abamazeeko emyezi esatu nga bo bagenda waliwo n'abakyagenda maaso okusoma Nye nga nubakina framu kabureke, uruwe nti ya kateka ya government, ya sabi nti ya baizi mbuna bakideo babile nga babi beta bambia sensasi, nye nge sumiru ya dino, alhamdulillah. Era tugenda kusaba, diyo mtuino umuweli so guafi, uruwe mfunda bubu, abasalamu bagenda tuole sezamu ya bimku bibaize, umusalamu tuba jukiza nti umutuwa jena bingu kusuma, umusalamu asumida buwelele. Umusalamu tasa sura wa DNH 10, tumuita za Justin National ID na Baluwa LC, Najja ono n'asoma somero lyabalenzi bokka si lyabawala ateekwa okuba nga n'emyaka egisuka mu 17-18 okudda waggulu bwajja ono n'asoma somero lya kisulo kitegeeza asula wano ne tunoonya amagezi ag'okulya n'okwebaka n'obujjanjabi so ye n'asobodde oyitako wano n'olaba ku somero lino okuva eryaggulu wawo mu 2016 Allah ayisirizaawo abasiraamu abasooka mu 15 ne basomera wano bonna alhamdulillah nga bava mu disitulikiti za Uganda ez'enjawulo salla berenga kkiriza kapasite yaffe etuwogerera y'abasiraamu 15 oba abaagala okusoma eddiini bayitirivu naye kapasite oluusi ekola ki n'obusobozi bitulimitinga n'olwekyo abasiraamu basoma ebintu bingi nnyo naye nga mu byo mulimu okutegeera eddiini yaabwe okutegeera tawhidi qurani basoma yasaruna sira hadithi zetusobodde entonotono n'ebigenderako bingi naye leero mumwoleso gwaffe bagenda kutukoleramu demonstration bagenda tusaalira era akabbiri egenda kubeera ojjuma nga tugenda funa khatibu asooka yaziine bw'amala okwaziine bira omwaziine yaziine khatibu asomere khutuba bwetumala omulala atusaaze ejjuma yaffe eyo bwetuma olugisaaza omulala abakulembere mu azikaali za baada swala bwetumala azikaali za baada swala ejjo khutuba egenda kuba nyimpi si eri temugiyita nti eddakiika 15 eddakiika 33 kintu ekyoka ddakiika 2 kitundu oba 3 n'ekyokubiri 2 kitundu oba 3 siraani bamaze dda okola practice khutuba weggwa ejjuma weggwa omu ku bbeera agenda otuwaayo amawaayidha awo ga ddakiika ngaera 2 ejjuma erenga ekoze eki ewedde bwetumalaawo tugenda kubanga tufunayo demonstration eyo endala ey'okunaaza omufu lwaki tuleese ebintu bino ebibiri tubitaddeko essira buli muyizi wano asomesebbwa nti wabazzeyo ku kyalo kyewaabwe tebagitakkiriza abasiraamu okusala dhuhuri nti khatibu akoze ki khatibu abuze kuba tubisanga mu byalo eyo musanga abasiraamu nti aseeka tusaddemu dhuhuri imaamu takola ki abasiraamu 40 bamaze emyaka 23 mu busiraamu ne basala dhuhuri so omusiraamu ono asomesebbwa empagi za khutuba tewedde akakuba na luwarabu buyitirivu nnyo okusoma khutuba gye bagenda otuwaamu sampo ekyokubiri twagendako mu kitundu ekira ne tusanga era mu Uganda ng'abantu bamaze namaiti ennaku 3 twe tugenze kola dawa ne batugamba sheke tumefurahi kuwaona kofi nti ati mumefurahi gwe gusoite tutuuka nga kuwaona mufurahi nze mutya musanyuse mutya kobo nti imamu na naibu wake walisafiri siku ngapi hawajarudi na musilamu alikufa wakati walikuwa wameshatoka tuko na maiti siku ngapi ne bagadi bali mbanze na maiti ndaku isaku meka naku 3 bali no mulambo imamu ne naibu bakola ki batambula n'olwekyo omusiraamu ono abali wano basomesebwa butya bonaaza ki omusiraamu afudde n'okumuzinga baleme kulinda imaamu wali basanze embeera eyo inshaallah n'olwekyo tugenda kulamu demonstration omu ku bo yakkiriza yagenda okuzanya ng'omufu bamunaaze nga tulaba bamuzinge bigwerawo naye ngo yakkiriza okuzanya ng'omufu yasabinze empeera azindyeko nabadde nze nyagadde okuzanya ng'omufu ngaze mbagambe malato okunzinga njagala tusime wali kabu munteke yo mulabe ngo mtu wakola ki nyaade abasiraamu nabo nega tujeka tujje tujja biro tatujja funa ensisi abamu batidde nnyo ne bagambe ekyo tukireke so kati agenda okuzanyanga nga gutugenda ozinga kuba kyanja tuwadda n'ebine bi plastic basheke banji bole siza ku ki plastic naye omuntu wadda ne plastic biki omuntu azitowa kino ki plastic omuntu mu kinaza naye omuntu owaddala n'abantu abasatu mumuwuliramu so kyetwagala omusiraamu afune ekifaananyi ekituufu insha allah byetugenda okulaba wano mu bufunzi salla tuteremu obwangu barakallahu fikum so kati bilaali ajja yaziine ndowooza khutuba egenda kuyimirira nga emuyimiridde awo munyininyini emini ejjuma bilaali yaziine khutuba etandika eddakiika 2
dechikanya kutuberenge wedde bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Hayya 'ala s-salat Hayya 'ala s-salat Hayya 'ala al-falah هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فهو مهتد ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس أوصوا نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل أما بعد أما تند مجف غواسيب الله عز وجل يا توبا سوكتوك ونرالي رو كجمعي في سبا الله Saba Allah tusasule meti singo bulungi. Ela nyongelo okumwebaza. Okutuwa omuka. Gokusa. Okutugabiri. Rabi onabi atugabiri de. Okuva kujuma eyawe de. Okutusa kujuma euro aleero. Nyongelo okusali rombaka Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yakola kawefube. Obusilamu nabutambuzo okuvawe ya buja. Okubukutusa ko. Nwe sanga nti oli musiramu nange nensanga nti ni musiramu Allah atugamba mu Qur'an baada udhu billahi minashaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun mwabanga bakiriza mute Allah mute katonda yabatonda omubutufu bw'okumutya okufa tekubatukako okujjako nga muli basiraamu mbakuutira emiso gyamwe nange sejjeemu okutya Allah pozi ekijukanyo almawdhu elyawum ekijukanyo kyaffe ky'olwaleero kyagala kukwata ku ekigambo ekiyitibwa attawassul ekigambo ttawassul kyeki ekigambo ttawassul kwe kunoonya obuyambi okuva eri Mukama Katonda wo. Attawassul kwe kunoonya obuyambi okuva eri Katonda wo. Kyonna ky'oyagala olina okukolesa tawassul. Attawassul kubo oba attaliq ekubo eri kutuusa eri wa Allah. So attawassul kwe kunoonya obuyambi.
okuva eri mukama katonda wo. Allah atugamba atya mu Qur'an, baada audhu billahi minashaitani rajim, wallahi li asma'u li hasan fad'uhi biha, mugamusawisenga amanya amalungi ga Allah era nago osobola okakozesa ng'ekkubo eri kutuusa eri ewa Allah. Akulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nyongelo kwebaza Allah azza wa jalla oyo yatuja mutu besose okututuusa mutuba eyokubiri nga tukyali balamu. Abangi muffe bafudde, bangi muffe bali mu kabuli tebalina chance yakudda waggulu okusaba Allah abawonye ebibonerezo gya kabuli okubasonyiwa ebyonoono ebibakola. Tukyali mu mulamwa gwaffe okunyonyola ekigambo attawasul. Ngenda kwogerayo okugamba amakubo asatu getukozesa okutuuka eri wa Allah. Ekkubo erisooka, Allah atugambye alina amaanya ge amalungi tugamusabyisenga tugafuuleme ekkubo okumutuukako. Osobola okukozesa amakubo amalungi okukozesa amaanya amalungi okutuuka eri wa Allah. Mathalan, bw'ogenda okusaba ku musaala wange oli kusaala olimu kusaba, kwesa amaanya ge amalungi, ya razaku ya razaku ya ganiyu, Allah gwe mugagga ngabirira ku bugagga bwo, ya razaku Allah gwe mugabirizi, Allah nsaba ompe ya abiri mtwalo, mbadde nsaba ompe ya ataano leero ndine obuzibu bwange. Omwegayirire, olina okusooka okumusuuta n'amaanya ge amalungi. Ekyokubiri, olina okukola emirimu emirungi. Emirimu emirungi yokola Allah n'agisiima, egyo esobola okufuuka ekkubo okutuuka eri Allah. Ekyokusatu, olina okumutya. Bw'otya Allah eryo nalyo kkubo erikutuusa eri Allah. Nga bwe tujjukira mu kyafaayo eky'abasajja basatu abaali bali mu mpuku, bakozesa amakubo amalungi, ndowooza ffenna tukimanyi, bakozesa amakubo amalungi okutuuka eri Allah. Bonna bawaaye ebirungi gye bakola, ebirungi gye bakola okutuuka eri Allah. Eyasooka yagamba nze nalina omuwala ku kyalo nga mwagala, ekyalo kyonna Allah n'akiteekamu omuswiba gw'enjala. Kale yateekamu enjala. Simanyi Oluganda lunsumbuwa nnyo, ndi Munyankole. Allah omukyalo ekyo akateekamu enjala, yateekamu enjala konka ogw'omusigazi ogwo oyo omuvubuka yala ayagala oyo omuwala, ekyalo kyona hakaba halimu enjala konka ogw'omusigazi wenyine owaabo nibo babe biine ebintu biine emmere, mama we yamwohereza ogw'omusigazi atiire okoze kwenda emmere. Omara kweyayitira omusigazi yagira omusigazi yamugamba ngu emmere ninza agikuhereza konka nyina ngu manze tumalirize ekinaabire ekyetaago kyange. Ekyetaago kye kikaba eky'okunyama nawe, okwegata naye. Then omuvubuka we yamala bwe batuuka ku buliri omukitanda, kubayitira omukitanda bayitira ashonga, omuwala yagira ngu Allah naatuleeba. Omuvubuka omusigazi yamaliraho yagira ngu okusinziira ku kyongambye kino kankireke ku lwa Allah. Allah obanga wakirize omulimo gwangu gwe nakora ku lulwo, nsaba otugulirewo ejjinja
Allah nali jako katini omusajja omulala n'agamba nti nze nali ninomu omuwuku omuddu nga nkolera nga alunda ente weyatuka obudde n'agamba njagala kuddayo wakampe sente zange nemugamba nze sizirina bwe yagamba nsizirina omuvubuka n'agenda olwo omusajja we yazifuna n'azigulamu embuzi embuzi n'ezaala ekiraalo kiramba omuvubuka lwe yakomawo n'agamba njagala esente zange omugaga n'amugamba nti esente zo n'azigulamu embuzi embuzi n'ezaala kiramba kyekino ekiraalo kyekino kiramba kitwale zizo ogwo omulimu omulungi yagukola ku lwa Allah gwe yagamba Allah bw'obanga wakkiriza omulimu gwange nsaba onzigulirewo Allah n'ajawa ejjinja katini omusajja owokusatu n'agamba nze nali ntwalira abazadde bange amatebulo every evening buli mwazo kunaayikireho n'asanga abazire bange banyamire ku lw'okutya Allah n'okugondera abazadde bange n'ensula ku mulyango ne bukya bwe bakya ne mbawo amata n'agamba Allah singa okusinziira ku ekyo kye naakola obanga wansiima nsaba onzigulire ku jjinja Allah ejjinja n'alijako so olina okukolesa emirimu emirungi gye wakola okutuuka eri wa Allah qala ta'ala inna allaha wa malaikatahu يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ورضى اللهم على صحابي على رسول الله صلى الله عليه وسلم منهما وأبو بكر وعمر وعثمان بن عفان وعلي رضي الله عنه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استوى الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يعوذ على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساؤون الذين هم يلاءون ويمنعون الماءون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهار إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. اللهم أنت السلام. اللهم أنت السلام. ومنك السلام. تبارك يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله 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 سبحان الله. والحمد لله والحمد لله والحمد لله الحمد لله والحمد لله والحمد والحمد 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 لله. الله أكبر. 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 الله أكبر.
La ilaha illallah. Wahdahu la syarika lah. Lahul muluku. Walahul hamdu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'udhu sinatu wa la naum. Lahum ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idzni. Ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasa'a kursiyyuhu samawati wal ardh. Wa la ya'udduhu hifdhuhuma wa huwa al 'aliyyun 'adzim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri asikin idha wakab. Wa min syarri nafathati filukad. Wa min syarri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minar jinnati wan nas. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa jumain amabad amatenda majuvuga wachitibwa ala subhana tabaraka wa taala onanyi ni buyinza kulishitonde chonna yatuba safe na kwa kutuchali balamu era musimya kweche chinga cha tekam nyunga nokusalimu waka wafe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafuwa nyo kutuwa nini dini ya fiyo usilamu yo kwa wangifinanga tuli basilamu nabasiyamu wonna munsi yonna era kati nyonge okusima Allah yatusobosezza fena okuba wano nga tuli bayizi bapya abasiraamu ekyo nkimusiimira kuba twavudde mu ddiini endala twabadde babuze era kati twatuse mu ddiini y'amazima twayize ebintu bingi wano batusomesa ebintu bingi wano nansiima n'abasomesa baffe engeri gyebafubyemu nnyo okusomesa eddiini era twabadde n'eddiini endala abo babadde bashiruku ababadde bakristaayo baprotestanti abavudde mu machachi mangi n'ebidiini ebirala naye ekyo nkisiimira Allah kulaba nti ffenna yatuwasisa kuvaayo nga tuli basiraamu bapya era ka twetayingidde mu ddiini y'obusiraamu saba Allah tukumire ku ddiini y'obusiraamu ne bwe tubanga tuzeeyo ewaffe tugendeyo ku ddiini y'obusiraamu ye ddiini ey'amazima nga bwe batusomeseza batusomesa ebintu bingi nnyo era nsiima n'abazadde baffe bano basheka badde batusomesa era ngejwa dwa somesamu era babera bazadde baffe bakuwa gumide buli kimu kyonna ngejwa batu babiriddemu n'amazima gitwayo mu busiraamu bagamba musiraamu muganda wa musiraamu era batutuuka ye waffe tulina okweyisa obulungi tetudda mu gurupu ze tubaddemu abamu babadde bagenda eyo bagenda mu bibaala bagenda mu bigurupu gurupu ebitaliimu ebitalina amakulu atuwe tutuuka ye waffe nsaba abasiraamu batutuukayo tubeere abasiraamu abaana maddala tunonye mikono jitumaye genda kutuyamba kugata kongera ku dini yaffe ya Allah jitugenda mu group ezi bade zitonona sono lecho simira Allah kulaba nti yatunonyesa ntuye abasiraamu bapya raka tuye abasiraamu abajuvu we tunatuuka ye waffe etuuka ku mizigiti je waffe tulina okutuuka yo tuwabule betuyize abo ne bitumanyiko tulina okwisomesa abalala n'abanafuna chance yokweyongerayo tuyongere tugate ku ilimu yaffe era sima ne Allah kulaba nti yasosiza abamu abazimba kifo kino era mbasiima sabane Allah batemu baraka kino ekifo kikulaakulane mu budde bw'omu maaso n'abo bajje basomereko era Allah asobole okukikuuma kituukeko mpaka nga batusomeddeko wano abamu badde basponsalinga ebintu wano ebyokulya abatwadde n'amakanzu mashaallah fena twanyumye bagatwa na Kolani era nsaba bona aba bawadde Kolani batuukayo siku giteeka waka tuteekako mufuufu tulina okugenderako nga batusomeseza bwe tuukayo tusomesa
somesekwa abatamanyi nafe woliyo okolechi osomeko so iransa bana bazade bafe banu ba sheikh abadi batsomesa ku dini saba ala batemo bwangu abaongera baraka era ala yonge ku match fo kino era nangi ngamba kutira nangi bwene kutira wetuwanga tuze ye wafe so kugenda ku dini yo busilamu tetuda mazambi ketuba demo twenene zabyo natubireke tubireke wano tugende ku mazima go busilamu go batsomeseza era no lecho assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Saba Allah berenga abongera obulungi mubalabye batusalide mu khutuba mujirabye awo muli muslimu tetwagala muslimu adeyo kuchyalo bibera nyoku byalo byaffe khatibo bande talabise mutusonywe tugenda kusala juma ami tugenda sala dhuhuri walwa sobolo sokoma khutuba abantu muslimu 58 bamaze miyaka muslimu miyaka 35 ni wabala wasoma khutuba nolwecho basilamu bano bapya abamu kuboba ba miezi bwezi mu dini naye eno ntandikwa gye bafunye ekolaga obumalivu baina ate era twabategeezeza nti bebasomyeko bino batakuddeko butakuchi mukozechi mutakuddeko butakuzi okusoma tekukola ki tekugwayo bimwino okwongerako bingi bumudde ku muzikiti yewa mwete mwekweka beyanjuli abo ku muzikiti imamu akutegeere alegere bebasomyeko ato obuze programs zo ku muzikiti okwongera okukola ki darasa aziriziti ya Qurani sheka sasumiza Qurani wanu wasumiza luna kuchi oyongere Qurani je mwasumye ko katonyeze oyongerezeeko ekintu kye muina nti mumumanyi nti mwagala okusoma nebuzi butusanga bana bazali mu busilamu abamwa aulianga aswala mbo kugenda okutula wansi akolechi asumye mu kimbasinga kechu ichu ichengera alchamanyi nyumu mchirina sawa lera benga abasasulamu omuntu aleke miezi je 3 miezi je 2 kegobe mwezi najja na atula wanu Bashika benje bwe bajanga abasomesa bwa wandika bwa bwana nagira la la bafu baba luwara busiru wangu nina atoba wanga wadio budde bwe impera ya mwili wa Allah mwe bale nyu barakallahu fikum asawe no tugenda kuberanga tulaba tugenda kunaza mufu sheka katana tukateke waneno ndoza bale meku situka tugenda kuza kulaba butebe banazo mufu omukubazi kubayizi situ mumugana musulao mutya sina bagana musulao afuda afide musujudu Bagena mtu alawali ba munaze. Aha. Amusalamu afide musujudu. Omusoko mwe basikumbiriza. Tuka mtu alanga ngomute guli kutaka. Musalamu afide musujudu. Beba tupagenu mdo mkwa. Tawakala kula musalamu wafa. Ba munaze abatia. Ibe gamati mamu. Mulinde kwa wiki bili mama malo kuja. Aha. Bagena musi tulabe ba munaza batia demonstration ba munzinge munyi akola chi jigo teduku ba miranga wowe mwana wango nkubye balayo ndeke dani a ono ya freedom muswala fide ali kusujudu jigo la chofira ko chojo kuzukurira ko ufuna era musabanga nyu basilamu ai Allah nsabu mpe mfire nga ndi kushi sujudu bamfe nga ndi makka ku umura ve hijja Kalimusala mafide muswala uwe ba mtuwala Tuwagala kulaba Bano muna juki la basala mbapia Ise kama anti imamu ya ino kuna zangu umufu mwala kuita imamu kucharo no Gwenanyi ni mufu guwechi singo bulonji umunalize no lecho Beba nabekino kula kumufundo za baina negila avu za abwe Umufala ya kataba ande muna dini Mnyumu tuwa ba muna dini Afamula banga fudenga smile inga Yabela kaka mwenyu mwenyu kati nuna alabika. Na wade muti ya mungu. Laba kaka mwenyu mwenyu kakula katia. Kwekali. Kalushua ni watuli mchisenge. Wabamu na aliza. Baso se kuambala gloves. Ani akulide. Katuga natani kwa munaza. Na inga tetunaba munaza. Tugana soka tubenga wabamu tuza. Tusa katumu yonje li wansu. Wabai nobu chafu. Bumufulu memu.
Kati wana ba mga ba mstula munete tumutuza kubanga umufaba tasola tula tubanga ba mtuza mkatono netunyigolu uto unenu neluwa nga afulu miyevi chafu Yotuma liriza omu agenda musta anjo no yinyini Busungu jango yu amazi Yu amazi una musta anji Una agenda musta anja mutewa nini Toina vikula Anayi no mustanja. Na kaka na kwa siba limeko lokola ba gonzi. Totu yingira yo mulege mulego tusuke na kuvange. Oh no making a show anga wa atukude bulungi. Stanya mpola mpola. Kati au tumazo mustanja bulungi otumaliza mustanja bisoka mwe bide bubi babere babiri jangu walukwata onbu omu kwata onbu no ya kwateri chuke kwati kwa mlefuka kwati kwa bantu babiri bokka sika demo kole bidala mujirege ne munyo jista sa akuba limmula daba sika demo kole bidala otumaliza tugana mufunisa wudhu ngata tunamunaza mango mpali nogena Tuina soka netumunaze ngalo emikono gyombiri ili gloves chusizo olize kustanja tadeke mazo achuseza gloves ezo stanja katuna ateka ke endala kubanga bulibu babuchafu tuvuddeyo kati agenda tugana tandika funa uzo insha Allah tugana tandikira ku mikono ogwaddyo tugunaze ebibatu bulungi nawo bijjayo kubanga tulemu mula babwelere naye mpola mpola kubanga mufu abalumwa Watumaliriza ni tunaza n'ogwa kono pola mpola na mnazo gwa kono Nye watu watu naza tunino mekinga shuwa nga tetula wakubwelele bwe Kwanga wala wakubwelele bwe omuntu obofunye omusango Watumaliriza munaza emikono tugenda munaza mukamwa tulino olaba nga tumunaza kwa mukamwa ne mu nyindo Neto mwistuwa muko mtogu neno katona maziga leme kudere kwa anka tigata ziba za atade. Mune fukide ya bulunji. Fukide ya waneno. Wetu malili za tugena muna za face bulunji. Elanga itufuna uzu. Nenga tuwege ndelezo la wangu mfutalu mwaku wangu kufakulu ma Tuino mwege ndeleza Utuma hizo naza face tuge na nazo mkono gwa dio Tuna nazo mkono gwa dio nenga tetula wakuele edewe Kwa kukwati ya kuchuma kune chuma kukwati. Tuma ratu na zeno mkono ugwa kono. Tuma heza tugena muna za mumbiri. Nematu. Tulemu katono. Masi tulemu katono. Kituma liliza tunaze. Tugena tunaze ama gulo. Sila mlegi lako. Tuino gwege ndeza nga titula wabwele edewe. Kati automaliriza mufunisa wudu tugenda munaza
Ligira kuchuma kuli. Tugana soka tumnaze oludda oluaddio. Nengelo welele wete tubulaba toina tunulayo. Welele wete tubuina bulaba. Tunazo oludda oluaddio kuvira dala wagulu mpaka eli wansi. Wamaze. Wamaze sono kuya uyo. Mazi tuyo wagwa welu. Totunulayo. Making a sure anti totunulayo. Ulonji neno wansi yono nazeyo. Kali mune sabuni bulungi mfage nenga anyiride soka tuino meka shwa ntitujirega bulungi tukola mulimu nga guli kilia then tugenda kuruda rakono ulisha kulugendo bakwatire mkowali Mwina nuku mchitula mbemu. Tumusitula muko. Shovala bali babiri omwa muyambi yako situla muko. Balabenga ni mugonge no bala kutayo. Nyinga tetula babwelele. Wete tumutunula ko. Atotuwa tumazo munaza omuku utabulu nji saidi zombi. Tugana mu ilama zombi liguna. Tugana mu ilama zombi liguna. Atu vila darino wagulu. Amazi gamubune. Tuve wa guru, tuve wa guru eno. Tugenda chusa chusuka. Kwange nebade munaza kati tuino mchusa na tujawe eno. Netumu chusa chifo, netumu jamu, mchifoche tumunalizamu, netumu za mchiracho tugendo mwanu, balizamu na mukalizamu. Tuchitwale nti zino sanda. Njelu. Njelu. Pure white. Ya musajja tumusa musanda satu. Omukyala tumusa musanda tano. Kati ono tunaziza musajja. Tugenda kozesa sanda satu. Ngiri mufu wa fejasa. Sinu cha waguru chimu isandefana na beti ya waguru. Hainzo kuwela mulina loza agenda. Hainzo loza agenda fira dala. Sunda yuk zizinu sanda satu. Ukana wezija satu umpe kuja kuwela wano. Kati watu watu maliriza utege kawo bulungi. Ngo mfama zo kazi wa. Tugena musu tulayo tumujeyo. Soko lindako mubika. Mkwate eno, iliba jisikeyo kwate. Kwa kusigala ngo kuteli mjisikeyo. Kwate, chika kwate. Jamio. Kwate hizi. Kwate eno, tujigana tuajijeyo. Tutuwa niti tumazo mukaza. Then tugana musitula. Ngatitula yoku buwelele. Mweno yenyini, jatumu viseke yoku bili. Ngatua maza ulo njo mukaza. Netu ino mwege ndeleza, tetumulumia. Na umutu gino kubaka kukwata. Umutu waliwa gendo kukwata. Kwa umutu ya balaba kwa tebe gabi gababili. Anu mrajio yamba kwa. Ubuzito vera nyu wakati yao. Ubuzito wakati yao vera obu amani. Umutu ya mguteke wano. Umutu ya mguste wano. Wano wakulamu. Mungele kwa wanini maso. Tunombe ala singesu. Tugana soka mubi kula. Kwa natu inzola kubwelelewe. Tugana soka tulete Sunday soka. Ngatubi kukuva kukono. Ngatuda kudio. Tutanikila side design ya kono. Tutanikila kusako ya kono. Tujikuata muko.
Tubenga tutulaga kuwelewa. Yakono. Yine yakono. Tutandika kutusok. Tutandika kono. Tutandika tutuseka Sunday soka. Soka kena. Tutandika leno. Side yenu. Ebigere bitereze biri. Seje bigere kwanza. Tena yasanda ya fesoka. Alitugenda lete yo kubiri. Tereze mu straight line. Pola mpola. Neto ino make na sure anti anywera. Yezu nazo naka tutua ali ndizikola chi? Zatu sedda ne kumutwe. Munye ibigere munye munye sabe gele bibenga biri wamu tete yoksatu ngende ba japule ngende Ate atumaza muvi omuzinga bulungi ngene nti omufuya wa fachasa. Tumuzi tumutwa. Kabasi bizera babangi. Wali ere. Ye tumenye sibisa glove yenyine. Nyalo musiko omfuto muzibisa nga glove toko tuna kagoye ka busiba. Toko seza gloves zetu yambe kwante tuina okagoye. Okay, good. Bagenda kujja bamulabeko tetunnabikka mutwe bakakase nti yoyo omuntu wabo yennyini tetubasibye ekyo kyukuli. Baba bamaze nga n'omukaba. Okakasiza nti yotatawo. Salama. Bwana yoyo. Mweka peke bwana uli mutabani bwe mweka peke mzee. Otidwe mutwe mulamba. Tata yuno ne mweka peke mutabani bwe. Kusibu ni gaula msasa. Salama. Kwa muganda we muganda we naye. Ati watu watu na pepe na bana zizo mu kutusoka ne tudamu ne tufuna udhu kutuna mutabani. Ila kumpe ni robo. Eh. Ni na ngamba mtaba yaka. Ika bila. Ila tiba bila bila. Wafe kati watuba kumusalira tugana musalira nenga kati fena tube tutwani tupena wade bamunaza tumaza funa udhu ali tugana musalira waba mukazi tuyimirira mu kiwato kye waba musajja tudda kumusalire wano tuno sokanya tubwa ne tubuza bali waba mubanja ngate tuna musalira kwanga tetukirizwa zika mufunga ina mabanja tewali tewali katusale inshallah Takibira zibanya ndoza mwina mmanyo sala inshallah kauli isoka bakola muje esoka tugana soma sura ya al-fatiha takibira yokubira kusalira mubaka takibira yokusatu kusalira mufu takibira yokuna kuesabira fe na basilamu abasigadde Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم اغفر له ورحمه وعافه واغفره واكرم نزله واسع مدخله واجسره برماه وثلج
والبرد ونقيهم من الخطايا كما نقيت ثوبا أبيض من الدنس وبده دارا حيلة من داره وزوجا خيرا من زوجه وادخله الجنة. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشهيدنا وغائبنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. اللهم اغفر. اللهم لا تعلمنا أجله ولا تضلنا بعده واغفر لنا وله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أتمازو سايو مفو بنتو جينا مسكولا متو على مكابولي kabuli omutwe guba gutunudde enjuba gyeva omutwe guba gulina tunule eno temufunyamu mufaina kuba straight aba wansi mukwate kuba straight omutwe gutunule eno weguti kati abagana omusaayi already gyebali kati tugenda muweereza naye watumala tusomerawo edduwa nga tetunasawo kadongo waliwo edduwa gye tusomerawo egamba nti bisimillahi walamilati rasulillah netusaako akadongo bulungi nnyo netumekinga shuwa nti anywedde tali twekwasako kiyama nti teyanywera bamala basumulako waneno mu feesi tetumusibaamu buguwo tetumulekaamu bugwa kuba amalayika wezijja zibusika ne zibumyumyula n'alumizibwa kati atumaza muziika nga kiwedde. Tumufundikire inshallah. Inshallah tugenda tuwafunye certificate wa zafwa neno wasumeeri nyali ngo jojifuna inshallah taala asosi asimwe ashraf jone wa sheikh nga ajikuwa teka mu speed adako baruhukire sowedi adako turi Turi kubwimana Abdul Shakur. Iri nyeryo abayizi bano mwindi ansa nyusiza nyundi agala nyo turi kubwimana. Turi kulwa Allah chi. Yeka Allah nsi asigala kulwa Allah. Turi kubwimana Abdul Shakur. Bafunye certificate of attendance. Iraganti umuntu awadde yo budde bwe mukubolya Allah nasome dini ya Allah. Addako muwadakaya. Wadakaya nga bajja. Nebya Ruhanga Hamza na yasembere. Bya Ruhanga Hamza. Turi nawe Jamada. Bwambale Abbas. Baruku Hakimu Busungu. Ushindi Abdurrahman. Agaba Ibrahim. Ismail Chikusa.
chikusa nka bigumira lukumani tuna masiko Abdul Shakur nane yasanyusiza nnyo amanya gombi mawanvu ne ngoito koza mawanvu atenga simu chi atenga simu mwa ndi medi yaka giant Hussein Katemwa mawanvu mudini masha Allah Kagame Akram Katemwa aina imbabazi Abdul Awwal Kagame we Rwanda aka we mbaro uyo we mbaro ngate Kagame nani eyo ujifunye nga sikuulidde Haruna chaliwo Haruna nore chimana abafunye certificate yeyo beba sibuddu abakola ki abadde mu kyagenda maso nokusoma temu weddwa mpapulezo siwe kiri abule atafunye papulo okitegeeza nti gwo kyasuubirwa ojja kuma wano insha Allah siwe kiri nga ka break kano kawedde kusiga mati alenze tebampadde muli mbagenda okoma wano insha Allah okufuna Bashir betuna busiram bagwa mainly bonna bakozi ba dawa ne bagwa mu miteko ejiri main ebiri eri omuteko oguko ogusomesa abali mu muzikiti abakiriza la ilaha illa Allah neberayo n'omuteeko ogugenda ebwero okukowoola ba Paulo bazemidayo ba Thomas bagambe nti la ilaha illa Allah bawono omuliro era nga ensonga enkulu Allah lwaki yatuma barusulu bonna barusulu ba Allah babaka ba messenger Allah beyatuma teri Allah mubaka kuyatuma eri basiraamu tigenda abasiraamu okukyala ekyo obakowoole Allah babaka bonna barusulu ba messengers yatuma yabatuma eri abantu ababuze abatamanyi Allah babakowoole eri la ilaha illa Allah sallallahu alayhi wasallam nabiru mukubbo natukowola nakola babu bakari nakola bani ade Allah wa mara namusako ne aya mu Qur'ani aya yinyine ngegamba a'udhu billahi minash shaitani rajim qulu hadhihi ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittabani iyo aya mu Qur'ani nga nabi sallallahu alayhi wasallam sake bigambe byo ategeza abantu ye nabi sallallahu alayhi wasallam akola abantu baddeli Allah ala basira nga bakozesa okumanya nabi nagamba ati ana wa manittabani inze nabi Muhammad nkoola na buli nango belera aina omulimu ne banja iliyokoola abantu bakizera ilaha illa Allah Muhammad rasulullah ogulika abantu bebateeka ku nguudo buli sitenseni buli mita 10 bateeka wa alekana simanya kiriza Yesu nebirala nga babuza abantu soka fetu likula ilaha illa Allah fetu likuchitufu fetu ino bujuluzi biche biri mujana biche biri mukabuli biche biri buli wamu nenga abale tebe kula chi Salatu wassalamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olwebyo birungi byatukolera byatuwa mwebyo byetumanyi nebyo bitamanyi tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuongere ebirungi mu birungi bye birungi atusaba sokusasira ku nnimi nembe gw'ekitiibwa nabi na Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatujjana ekitangaala ky'obusiraamu natusomesa natubuulira ebiri haramu natubuli ebiri harari natubuli omusiraamu butya bwayeyisa ku nsi natubulira natusomesa obusiraamu butya bwayina okufa bwayina okuwangala ku duniya n'oluvannyuma lw'ensi eno byonna omusiraamu ogenda kubeera nga byonna obeera obitegeera n'olwekyo baddu ba Allah betusibudde olwaleero mbakuutira nga bwe neekuutira okukolera ku ebyo ebibasomeseddwa okubeera nga mukolera ku ebyo ebibabuuliriddwa mwino okubeera ekyokulabirako gye mulaga omusiraamu wavaayo n'osiraamu ka wali toli musiraamu ng'oyisa mu neyisa etasaanidde obaolyawo naye osomeseddwa obusiraamu nga butya bwe omusiraamu bwalina okuwangaala omusiraamu butya bwalina okubeera katuva wano ofuuke wanjawulo eri abantu be walekayo mu kyalo ekisembayo omusiraamu ateekeddwa okuba nga wampisa muntambulayo muneyisaayo mumpangala n'abantu otekeddwa okuba ng'oli wampisa ng'oli wanjawulo nnyo ng'oli kyakulabirako eri abantu abasigadde bonna abantu bajja kusiraamuka abantu bajja kukkiriza obusiraamu bajja kulaba ekitengere ky'obusiraamu bajja kulaba obulungi bw'obusiraamu nga basinzira eneyisa gy'oyisaamu omusiraamu tabba omusiraamu tabeera mu bwenzi omusiraamu takukuta bintu ebya diru omusiraamu olina okubeera ng'ebintu bya musana nga byamazima ate nga biriko obujulizi omusiraamu tali aliba byonna twabisomye bibye mu mamuteeka mu nkola obusiraamu bugenda kubanguyira obusiraamu bubanyumire
obusiramu obwagale naye banga lino omalanga okoze ebyo bitabagambye bitabasomeseza ebiri haramu twabisoma byona ntubiraba singo yekwata kimu kubyo obusiramu bugenda kuzitowerera obusiramu bukumenye obusiramu ngo wulira nga bukutamye kunze naye ngo obusiramu bwe busiramu bwangu obusiramu bwe burungi obusiramu bwe buyigiriza buli mpisa bwe munaye kwata kwebyo mujja kuwangala burungi wano kunsi abantu bajja kubarabirako nga muri cyakorabirako obusiramu musobola kubanga abunyuma nga tuwali bubuzibu bwona nurwecho mbagarizo kutambula burungi mbagarizo kutuka yo burungi mbagara okora dawa nga muri mugikore nga mbaka buya tusomesa ngawe musomesedwa nebigambo bya bakadde bafe mu biteke mitima jamwe bobere ngo buri ngo remeredwa kuba kusimu bobore medwa tukira imamu w'ekitundu mu mbera yona ajya kuberanga abakurungamya insha Allah ta'ala subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.